Chabazinga wa Busoga, William Wilberforce Nadio Pegabula, ayanirize enteekateeka y'ekitongole kya Banana Research and Development Center, BADEC, egendereddwamu okutumbula ekirime ky'amatooke mu bitundu bya Busoga eby'enjawulo. Busoga ebadde emanyikiddwa nnyo mu kulima bikajjo, kyokka bino bigudde akatale mu budde buno. Era kino kye kiwalirizza obwakyabazinga bwa Busoga okutandikawo enkola gye bugenda okuyitiramu okuyamba abantu b'omu kitundu kino. Chabazinga wa Busoga mu bubaka bwe bwatise Katikkiro wa Busoga owekitiibwa Dr. Joseph Muvawala Nsekere akubiriza abantu b'e Busoga okwaniriza ekirime ky'amatooke ng'abasabye okutandika okulima amatooke mu bungi bwago kibasobozese okuva mu bwavu. Chabazinga era asinzidde ku mukolo guno gw'okutongoza ekirime kino ogutegekeddwa ku kitebe ky'obwa Chabazinga e Bugembe n'akwasa BADEC ekitongole ekivunaanyizibwa ku by'okunoonyereza ku kirime kino certificate ekikkiriza okukolera emirimu gyakyo mu bitundu bya Busoga era kiyambeko abasoga okweyongera okwagala ekirime ky'amatooke. Tukola bintu bingi. Ekisokera ddala twasooka kujja mwaka unga mu matooke. That is our process that starts with the kukaza matooke. Tugawata ne tugakaza ne tugasamu ensaano as a product. Bangi bagula ensaano ne bagitwala ne bagikozesa kukola emigaati, kukola mu biscuits, kukola mu n'ebirala ne cakes, n'okola mu emmere mu kawunga ke tuba tukoze. And of course ekyatuwaliriza kukola ekyo amatooke gali gafwa. Ate yo mutandisi w'ekitongole kya BADEC mu bubaka bwe obusomeddwa Bahati Joseph ategeezezza nti ekitongole kino kisazeewo okutandikawo enkolagana yaakyo n'obwakyabazinga bwa Busoga okusobola okwongeza ku katale k'ebintu ebikolebwa mu kirime ky'amatooke wamu n'okuyambako abasoga ku by'ennima esaanidde balyoke baganyulwe mu kirime ky'amatooke. Abeetabye ku mukolo guno basanyukidde enteekateeka eno era ne kibawa essuubi ery'okulowooza ku bintu ebirala ebikolebwa okuva mu kirime kino okuli biscuit, cakes, obuugi n'akawunga. Joan Navois, Nepal Isabiria, BBS.